Ate ku byalo muri kikaya A, kikaya B, Dungu zoni n'endala, balaajanidde abakulira ebibiina by'obwegassi mu Kawempe olwa ssaako ez'ekimpatiira n'abantu abawozi b'ensimbi ababanyagako ebyabwe nga beerimbika mu kubawola ensimbi. Bampita kansala omukyala wuna agudde mu kidiba, bamuwola miliyoni zaali bbiri nga ino mu myezi munaana yali alina okuzaayo obukadde mukaaga. Bamanenda bajja awaka ne bagumba awaka, yayita mu siringi n'agwa ebweru. Bwe yagwa ebweru n'adduka n'agwa mu kidiba kiri mmangaawo. Bamunyura mbunyuruzi era omukyala yasibira ku kitanda amanerenda abasinga mubamanyi akuwa emitwalo 10 nayagala omuddize sente zisinga emitwalo 10 emirundi ng'esatu. Kansala omukyala akiikirira omuluka gwa Kkomamboga kugombola ye Kawempe Rachel Namayanja agamba nti abantu bangi bagudde ku buzibu ebintu byabwe ne bitwalibwa olw'okwewola ensimbi ate ne bakola endagaano eraga nti ebintu byabwe babitunze. Bw'akuwola emitwalo 5 endagaano gy'akozesa oba otunze. Era abantu bafunye nnyo obuzibu ne bamanelenders. Agamba sayininga wano papula ziba nyingi. Tofuna time yakola ki? Yakusoma mukumbe wali wakawairo kale akalaga nti yakoze ki? Omuguziza. Bano okwogera bino babadde batongoza ekibiina kyabwe eky'obwegassi kyebagamba nti kigenda kubayamba okwekulakulanya awatali kunyigirizibwa. Mu bingi ng'abantu ba kikaya be tubadde tusanga ebimu ku byo tubadde nga tetulina we tusobola kuddukira kwewola kasente akatonotono. Henry Bure, kansala w'omuluka guno kugombolola e Kawempe, agamba nti essira basinze kulissa kukulaakulanya abavubuka n'abakyala naddala abo abenyigira mu by'emikono. Twali tuteeka okwempowalinga youth, tuteeka okwempowalinga women. Naye mu ebyo ebisookedde ddala twempowaling the youth nga tubasikiringa mu mirimu egy'emikono egitali gimu. Gamba ng'okukola sabbuuni ow'emiti, gamba ng'okukola sabbuuni ow'amazzi n'ebirala bingi. Bure alabudde abasuubira okuyingiza ebyobufuzi mu nteekateeka z'okwekulaakulanya nti bakukifuwa nga bakizza munda. Bino si byabufuzi, bino byankulaakulana. Bwe tuba mu byenkulaakulana tetugamba nti oli yampa akalulu waddemba okulya ssente n'adduka, ekyo kigenda mukwasa kubanga waliwo amateeka agali international agafuga SACCOS zonna zonna ez'omu nsi eno era ge tukozesezza ge tugenda okugoberera. Akulira ebibiina by'obwegassi mu ggombolola y'e Kawempe Mangi erinnaabirye wano w'asabidde abakulira SACCO bonna obutaweta tteeka likwata ku nsimbi z'abantu kubanga kye kiviiriddeko ebibiina by'obwegassi bingi okugwa. Buli lw'olaba etteeka n'oliweta oba oleese obuzibu. Buli lw'olaba etteeka nti litambula bweri teno gamba afe tukyuseemu awo oba olabye era oba ogenda kugwa. N'ekirala obukulembeze kulonda bakulembeze abeesimbu. Nabye alabudde bonna abagunjawo obubiina bw'obwegassi obw'ekimpatiira n'ekigendererwa eky'okunyaga abantu nti bakikomye anaakwatibwa kuba kukajjutuka. Ayagala okola kasako ngayagala kubba bantu tatawaana kubanga bajja mmusiba n'ebisumuluzo bikole ki babisuula eri mu nnyanja. Richard Mwanje, BBS Terefayina.